Blackskin abuchaze. Actually, Brian. Blackskin simwina ko mutana Brian Blackskin. Yampandikira n'oluyimba lwebayita tofaayo. Oluyimba lwange tofa actually start shooting a video. Okay. Simwina ko mutawana. Naye posti je nakoze. Nabadde mpandowooza yange nganze. Of which Blackskin yadayagala majinge endowooza ebbiri. Okay. Eya saidi Bebe Cool ne saidi ya Bebe Cool. Of which nabadde maze okwogerako ne manager wani wa Bebe. So olwena gamba atya kuba nyimba bbiri zifuluma zifaanagana. Zifaanagana oli agamba yamuwaddemu. Saagala genda deeper mu nsonga eyo ayibiraza. Olw'ensonga nti nno omusajja yangambye ekigambo eki. Wetonde. Yangambye apologize. Oyero si munakwezi. Nya. Wandirinya basi nga DJ ni mu. Yangambye ya mu kooti kunyonnyola na bujulizi. Kakati saagala kuwanvu ya nsonga. Okay. Blackskin wagambye kusikola ki? Kwetonda. Nkwetonde munaye mukamange Blackskin. Abuchaze omulimu gwaffe guyika tugenda kwetondera abantu paka ddi. Brian. Oli wagamba nti apologize. Okozesa the sense of humor. No gamba nti kino kakigwewo. Then we sit on the round table. Tulabe ekiddako. Kubanga akagambo sorry. Kazi towanayo myaya akusibirawo nakutwala ekidaya. Mama Blackskin nze emimaze sibiri mundi bali. Wetonze. Abuchaze ni mulodi bamutute kitalya. Ne mulodi bamutute kitalya. Brother wanga I'm sorry naye bannaye. Ne mulodi lwachagera mu balaze bakwata. Munywerako waggulu. Abuchaze wetonde ne Blackskin taga genda kitalya. Yetonde de Blackskin era obusungu bonna nze muganda sikuyinako obusungu ate kirungi akimanyi olwo mulugoberange magabadde omuyinako obusungu. Simuyinako obusungu era amadde ngenda uwe erugende wano beats ne tukubaraga waffe okuva kwa musole dia tata nali nkuwalanyeeko. Senga badde akimanyi nti mwinako empalana. Eyo yanigeze maaso naye yaddala. Abuno nkusetinga lwaki Rasta tasasula music. Rasta? Naloni mutabazi manager we yayinza okunnyonnyola kubanga nze simanyi oba tasasula music. Nakawulira kesi seno yoka. Kesi eyo naye Rasta n'enviiri za Mati Baba nazo teyazisasula. Enviiri za Mati Baba ekukakananga baawukanye. Rasta yajja okunnyonnyola kuba siri mwogezi bwa gagamero. Naye nga Blackskin my brother. Fukamira abu. Blackskin akutwala kitali. Apology teyagambye fukambira.